Happy Mother's Day, my mother. Kwagala nnyo. Kwagala nnyo. Saba Katonda ayongere okunkuumira. Kulabika emyaka emirala mingi. Sirina nnyo naye ekitono kye nnina nsuubiza okusanyusa. Ate mu bingi bye nsaba Mukama ayongere otukuuma nga twagalana tuli bumu. I love you so much. Simanyi weebuuza kinnyonnyola naye nkwagala nnyo akukwatako abankutte ku mutima. You're my weakness mu buli kimu era simanyi naye nkwagala. Happy Mother's Day. Osobola okungamba nkwagala nnyo mukwano. Mungu yampa ekyamagiro mu myaka 10 ng'amanya nti sisaanidde okumpa omwana mulamu. Bonna bala bange balungi naye gonfukidde ekyamagiro. Nsaba Allah nannyini buyinza yanukula edduwa buli gye njibisaba n'agyanukula. Ayongere okwandukuza ekisa, akuwa obulamu obulungi, ayongere okulinyisa amadaala buli kaseera. Abalumwa bajja kulumwa, abalumwa bajja kuvuma, naye tebayinza kujjawo kyoli. Tebayinza kujjawo kyoli. Allah yakeera ku makya n'akuwa emikisa egitalina buyinike. N'akutonda nakyo n'enkuzaala nakyo. Ensonga lwaki okukino. Allah bw'ojja. Nja kwagala obulamu bwange bwonna. Mungu bw'abantampa ng'asinga mu ddonyo lyonna. Sirina kirabo kyenyiza kuba buli nkuwaza. Ate nze mbagamba nti Allah yannonda mu abo nga buli dduwa gye nsaba gyankuza kisa. N'agimpamu ebirungi ebirimako kiki. Nsaba ensonga lwaki nkishema. N'omwami wo Allah amumpeera emikisa egitalina buyinike. Akolese kuba musajja mugaga. Kyalina amuwonyereza. Nga kyologera kati baba kiruka